Ntweyanza nyo, tweyanze genola na chejwe na aliku telefaina. Yobu wakabaka wa Buganda, tuwake de kamocha, nze sesanga bate. Unako lwalero aba National Unity Platform, lwebali mkweke nenya, mpapula, nensongeza, babegwanyiza, entebe, yobu wa Loodimeeya obwekibuga Kampala. Era omu kwa babatu seda, zibade sawa taro, neda chika kumi, abade arhaji latifu seba gala sengendo, ombako waka wempe ya mambuka mulu chikole guango lukuru. Chokango obwanga ya buchusa, nagama, katea gala kule, kela entebe, yobu wa Loodimeeya, asobolo kulaba butia wana asobolo kutambuze chibuga. Tugenda kuogela kuna ye, atubuli densunga nga wabu zitambude na bichibi asubula, biasubila okole laba na Kampala. Salamu alaikum. Waalaikum salamu wa rahmatullah. Tuli kutelefai na ye wakabaka oze okubu zebibu uzo kuso ya kusonga yezo wa Loodimeeya chitambude chitia. Tuli kuchitebe wano, isha National Unity Platform, kusonga yokulaba butia wabu tuongele tafali. Okutambuza kibuga kyaffe ekya Uganda. Nwecho, nesoddeyo okujja mu kifo kino n'okulaba butya bwe tugenda okutumbula emirimu egy'enjawulo egy'omu kibuga. Nsuubira nti obuwagizi bwonna obunaaba bumpeereddwa bannakampala wamu n'abo bonna abettanira ekibuga ekiyonjo era ekirungi tujja kubeera nga tuwaaniriza. Akaseera kono baddogo bedde byobufuzi kubanga obadde mukulembeza akaseera akamala. Biki ebiremye obukulembeza obubadde ku byogamba nti gwebeza okutereeza? Ebintu bingi nnyo bituyinza okugamba nti bikoleddwa. Naye ate bingi nnyo bye twandyagadde okwongera okutereeza mu kibuga. Ekisooka, enkola emyala n'amazzi okutwala ku bannakampala buli kiseera. Enkola ekyatambula. Aleka tugenda mu sizoni embi ennyo ey'enkuba. N'ekyo ndowooza twetaaga okulaba butya bwe tugenda okutereeza emyala gyaffe nga twongera okukwasaganya ensimbi kubanga Kampala eno avaamu ebitundu 7 ku buli 10 eby'omusolo gw'eggwanga lyonna. Naye ate olwaleero bw'olaba ekigenda maaso olabira ddala nga waliwo obwetaavu bungi obw'okubeera nti ekibuga Kampala kifuna emyala egisingako wano. Ekyokubiri bw'olaba bannaffe aba booda aba takisi awo nawe weetaaga enteekateeka ennungamu okulaba butya bwe tuyinza obbatambuza. Ekyokusatu bwe tulina emisolo naddala property rate tulina okulaba tumutambuza tutya aba nakampani batanyigirizibwa nnyo. Ekyokuna, okwanaganya ebyemizannyo mu division zonna nga kye kisumuluzo ekisooka mu ntambula ya byonna okulaba nga tutambuza ebyemizannyo bino. Bantu abakola emirimu egy'enjawulo mu Kampala tukoze tutya okubanyweza okulaba nti tusobola okutambula nga ne bamufuna mpola ekibuga bakyeyagaliramu. N'ekisembayo ndowooza kye tulina okwongera okumanya twongere okulaba bwe tukwasaganya emirimu egy'ekikugu n'emirimu egya bannabyabufuzi. Ennongoosa gye twakola yagezaako kwagala kuyamba kino okulaba nti kitambula bulungi. So n'olwekyo tusuubira nti ssente ze tulina okufuna okutambuza ekibuga zirina okusukka ku ezo kati ze tufuna. Kati olwaleero bajeti yaffe eri miliyoni nga 300 billions. Twetaaga ssente ezisingako awo kubanga Kampala n'omusingo okuva ssente nnyingi eziddukanya emirimu gy'eggwanga. Muganda wa Elias Lukwago, ezimu ku nsonga yafuna okusomozebwa okw'amaanyi okwamuviirako n'okwagala omukunkumula omukono mu kibya forever. Ogenda kuwanganga otya embeera ey'okusomozebwa eri wakati w'oluyi olw'ekikugu n'oluyi olw'abannabyabufuzi? Andowooza ensonga gye tulina okumanya butya bwe tuyinza okukwasaganya ensonga eyo kumanya kubanga lino etteeka lyayawula emirimu egy'enjawulo egirina okubanga gikolebwa. So n'olwekyo tugenda kulaba butya abantu bano ab'enjawulo bwe tuwaawula ate n'etteeka lyakikola. Eky'omukisa omulungi gavumenti yange eneeba mu buyinza ate ejja kuba yawona Robert Kyagulanyi Ssentamu wajja kubeerawo obwangu bungi nnyo. Naye ate era ekibuga Kampala tekifugirwa ku mateeka agafuga KCCA. Era bwe tuba tutambulidde nga buli omu alina olubimbi lwe lwalima tuba tutambudde. Singa olunaku lukya ne bagamba nti nno
kadi bajiwadde mulala okukwatira NUP bendera ku Loodimeeya. Ekyo ekiseera bwe kijja ne babeerawo okukigamba nti akati kadi bajiwadde mulala era ensonga etujja gihandolinga n'okulaba butya bwe tutambula. Neesuubira abeegwanyiza kadi mu kibiina bwebateekawo bonna nange abatagimpadde yabalinako obuzibu. Elatifu ze! Ewining ze! Subira bulungi nnyo. Teyo kadi tujja kugifuna tutambuze. Naye era abantu bonna kubanga tukkiriziganya mu nkola ey'okutambulira awamu. Era mwabeeranga waliwo ekirala kye sisuubira era nga tulaba embeera bwe tujja kukwataganya nga tutambuza ekibiina. Tuyanza nyo tuyanze ge yali kuterefaina oye Haji Latif Sebagala Sengendo yegwanyiza ntebe ya Loodimeeya. Mukaseera kano tukyalinze ku Joseph Mayanja, Dr. Jose Chameleon yobana atuuka ne Haji Nasantege Sebagala. Abamu kwaba abavaye da nabo ne balaga obwetavu ku ntebe eno eyobwa Loodimeeya nga bayita ku kadi eya National Unity Platform. Mukaseera kano njagala nkuze mu studio ewa Nola Nakyejo yakongereyo maso ne gyotobadde ebisigadde.